so tutandise era tugenda gukola era obusenyu obubi bugenda kukolebwa byonna tubitereeze. Awo ensimbira gavumenti yaffe ennungi ya NRM ekulemberwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni olw'okuba nga esobola okututuusaawo ebirungi bino. Mukama abeere nammwe era ba engineer mbasiima nnyo abagenda okuvuga era omukolo tukoze tractor etandika erime ekkubo. Mukama abeere nammwe. Omukulu meya omulimu guno gwokukola oluguudo lwa Rwengaju Gala osu yagenda kutwala bbanga ki oluguudo luno nga luwedde bulungi? Omulimu guno genda kutwala ebbanga lya wiiki ng'emu oba mu kitundu. Omulinga buguwedde? Omulimu mu wiiki emu oba mu kitundu ng'enkuba tetutawaanyiza gujja kuba guwedde. Bwe tuba nga mumaze ekkubo lino Rwengaju Gala, kubo ki musuubira okuzzaako ate? Bwe tumaliriza ekkubo lino tusuubira nga tumaze okulitereeza kubanga lino ekkubo lya district era kaakati kyovudde olaba nti ne ba district councilor mbayina wano. Kaakati bwe tumaliriza lino tugenda kukwata ate ku makubo gano aga Kyankwanzi ward ag'omu lusozi nago tugenda gaddamu kugalongoosa ate tudde ne mu kkubo eryakagaali naye ago ga town council gangaago. Kakati lino ya district nga tukwasaganya ffenna. Bwe tumaliriza lino era tugenda n'okudda ku ly'ebiroboka nalyo tulitereeze. So kati tugenda kukola mu financial year. Tweyanza nnyo oyo ye mukulu meya wa Kyankwanzi Town Council bamaze okulonkinga oluguudo lwa Rwengaju Gala. Ndowooza abantu ab'e Rwengaju muli basanyufu abatambuza amata ku mbeera badde basumbuwa ekkubo. Mugenda kuba nga ate emirimu giriyongera okutambula obulungi olw'enkulaakulana lwa gavumenti yaffe. Wano wendi ndiko ne district councilor omukulu Kakulu sebo buuza kwa kulaba otunyonyereko mu dakiika emu ku mulimu guno. Neyanziza njagala kusiima local government ne district wamu okutwaliza wamu amanya bampita Kakulu Robert district councilor wa Kyankwanzi Town Council nga tuli wano okulonkinga ekkubo lyaffe lya Gala Rwengaju Road. Abantu bamaze ebbanga nga bambanja okumala ebiseera ekiwanvu naye ndi wa mukisa nabagamba mungumikirize ekkubo tugenda likola naye ate njagala siima Mukama ate nsiime ne chairman LC5 ne CAB staff abasoboze okuwulira omulanga gwaffe kubanga babadde bakatandika ekkubo eddala naye ku lw'omulanga lwaffe tubagamba tulina obuzibu kubanga amata gayinza okufiira mu lunaku lumu naye ate ekkubo libadde batandise litwala ebirime nga kasooli ate lisi ye kasooli nobwa paakinga ayinza ogumikiriza enaku nga bbiri obanga omwezi nga apaakinze naye ate Rwengaju oba Gala amata gafiira mu lunaku lumu. Njala kutwala okusiima omulanga gwange ku Honorable Hajamimu atise kubiri babadde batandise erirye byatwala egombolo erirye naye awulidde okusaba kwaffe n'agamba aba Kyankwanzi Town Council obagala Rwengaju amazima amataga ekkubo badde etandise nga amataga tebalina basobola okuyisa neyanze. Asante sana ono LC5 chairman mukulu Dr. Mpuuga nakubiri mabega tugambye nti no ekkubo negamba nga litandika ate tractor zijja okukola era kituukiridde kikoleddwa wano wendi mu dakiika tono nnyo kankutuuseeko ate Honorable Councilor Basemera Julie akekinyabo obuuza kwa kulaba tubuye ne ku nsonga eno. Amanya gange nze Basemera Julie abanje nga mumanyi nga Akiiki district man councilor nebaza Mukama okutuyisa mu struggle eno kubanga tubadde mu struggle y'amaanyi ku district. Ojjukira nti buli tugenda ku district buli councilor akola ki azawwe ekkubo lino lyayisitwamu last financial year naye mu makati awo ne wayingirawo ekya corona ne tudisturbinga nnyo omulimu ne gubeera nga oguyimiridde tubeera nga bwewedde mu ssuubi naye weyayimirira ekkubo tractor zaali ziri wantu ewa Honorable omulala nga zikola. Kati corona wagwereddemu ne twegayirira ne munnange ono ne twegayirira olwa product yaffe eva wansi eno ey'abalimi amata nga gasinga okuyita ku kkubo kuno ne tukibatunuzaamu. Fortunately ne bawulira omulanga gwaffe ne bagonda. Twebaza nnyo Honorable Councillors Hajamim owa Muwangi ne twebaza Honorable Wentwetwe ne nebaza Secretary of Finance okigambire nnyo wennuwa webale eddala omulungi ali ku Kyankwanzi TV kankutuuseeko ate omu ku ba contractor sebo jangu katono nnyo wano ku mukutu.
Sebo mwe mugenda kukola ekkubo lino Sebo kigenda kutwala bbanga ki ekkubo lino kubanga liwedde mukulabako kisinziira budde embeera y'obudde esinga okututawaanya naye nga gwali badde ndowooza mu wiiki nga 3 okusinziira ku mbeera y'obudde kuba tuli mu sizoni ya nkuba naye bwetaba nga nkuba wiiki nga 2 kijja kuba nga kiwedde Sebo webale nnyo omukulu kati aliwa ono ye kansala ow'e Rwengaju. Sebo eggwanga likulaba n'abantu bakulaba balonzi yogerako eri ensonga eno ey'okugulawo ekkubo lino. Ensonga eno ey'okugulawo ekkubo lyaffe erw'e Rwengaju Gala nsonga nnene mu by'obukulembeze nga bwakatandika nga ntandise nina kyendagawo n'abakulembeze bannange omuli district councillor gwe twakwatagana naye ne meeya bwe n'obukulembeze okuva waggulu ne tusaba zino graders zijje wano zitandike lino ekkubo eribadde eribi mu Kyankwanzi Town Council era nze ng'omukulembeze owa Rwengaju Ward ndi musanyufu nnyo kubanga ntandise ndaga benkulembera nti nsobola era ngenda bakolera. Webale nnyo webale ddala webati ensonga webadde ate ey'okulonkinga ekkubo ya Rwengaju Gala. Kyensuubira nti abalunzi abavuzi abacunda b'amata muli basanyufu kuba kakati ate mugenda kutambuza ebintu ng'embeera nnungi tulinako ku basunda b'amata wano jangu sobo otubuulire owulira otya ku ssaawa eno nga meeya n'akakiiko bakoze ku nsonga yammwe batandise ekkubo lyammwe. Kati mpulira bulungi kati mpulira bulungi lwakuba kati batandise kukolera ekkubo lyaffe kati mpulira bulungi nange. Kizibu ki kyobadde osinga okusanga ng'otambuza amata? Ebinya byokka ebibadde bitutawaanya byokka. Nga kikutwala eddakiika mmeka okuva w'ova okutuuka wano ku dayali? Eddakiika nga sawa namba sawa namba naye kati bwebanga bali kuza eddakiika nga 2 nga tuuse wano. Ye butereevu nnyo bye bamu kubatambuza emirimu gy'amata mu kitundu era twebaza nnyo gavumenti ya omukulu waffe pulezidenti wamu ne omukulu Lord Mayor waffe gwe tulina Kwefuga Elijah n'abakakiiko abakoze ku nsonga y'okulonkinga ekkubo n'amakubo amalala ge tusuubira ate okuba nga gaggulwawo gatereezebwa. Sigala ku Kyankwanzi TV ewaffe. Nze Ssaalongo Sendegeya Charles area kansala Kyankwanzi Ward nga ndi musanyufu nnyo okusinziira ebintu bye tweyama okuba nti tukolera abantu ne bakansala bannange bonna ab'omu lukango gw'Olwengazu Gala awamu ne ba district kansala Akiki Basemera Kakulu Robert ne meeya waffe omulungi omulonde nga tukoledde wamu nga ttiimu okulaba nti tugezaako okutuusa eddoboozi lyaffe buli ssaawa yonna eri bakansala ne bagenda eri chairman LC5 ne batuusa ebiteeso byaffe okulaba nti tukola ekkubo lino nga leero bwe lirokingiddwa okuba nti litandika tuli beetegefu nnyo okulaba nti tukolera abantu baffe abaatulonda okuba nti bagenda mu maaso ate era nga njaga mbakakasa nti mube bagumu nanze Deputy Mayor wa Kyankwanzi Town Council. Wewadde wa deputy? Babumpadde kubanga mukama wange Deputy Mayor. Mayor wange omulungi yalonze nga nze nina okuba Deputy Mayor we. Abantu bawakanyiza naye nga kibawakanyiza tekirinaamu ki nsa yonna era kigenda kubeera nga Mayor bwe yasazeewo. Era nze emirimu gyange ngitandise ne Mayor wange omulungi okuba nti tulokinga oluguudo nga Deputy we wadde bakyawakanya naye ekyo kyo kigenda kuggwa kubanga tebalina tteeka mwe bayita okubanga bampakanya nti ndi Deputy Mayor. Era ngenda mu maaso nga kakasa abantu bonna mube bagumu nze Deputy Mayor wa Mwengera bwe mukubya omulanga buli wamu wonna nti oyo gwe twesiga kubanga alina enkulaakulana gyatuliddewo mu Kyankwanzi Town Council. Abantu bagamba olina emirimu mingi. Emirimu mingi era gavumenti egamba omuntu alina emirimu yalina okutambulira mu gavumenti yaffe bw'oba tolina mulimu oba ogenda kubanga olya ssente za gavumenti naye bw'obaako n'ekyokola ssente za gavumenti zirina okukola ebintu ebizireese okuba nti bigenda mu maaso so si kuzitunuulira ng'omulimu kubanga olina okubanga olina omulimu olyoka oyingire mu bukulembeze bwa gavumenti naye bw'oyingira mu bukulembeze bwa gavumenti nga tolina mulimu kiraga nti oboze kufuna mulimu naye nze nzize kulaba nti nkulaakulanya abantu sizze kunoonya mulimu abo abagamba nti n'emirimu mingi abo baba nga abalaga nti bwe bajja mu gavumenti okukulembera abantu baba banoonya mulimu naye nze sinoonya mulimu wabula nzize kukolera abantu kye banneesiga okulaba nti mpeereza abantu obuweereza bwe batuukeko tubasakire bitusase bisobole okutuuka nga siina waasiwaasi yonna ya ssente olw'ensonga nti n'emirimu gyange mingi gye nkola era eginyingiriza okuba nti giyamba abantu
era mbagaliza mwenna abantu ba Kyankwanzi Town Council wamu ne district yonna okuba nti tukolera wamu era tukwatira wamu tukolakulanye Kyankwanzi district nga Mukama Katonda ye mubeezi waffe buli omu yenna abe nga agenderera Bayibuli okubanga agigana nayo mu maaso kubanga agigoberera nti buli kisiro otambula ne Bayibuli n'obanga otambula ne Katonda buli kimu kyonna kiba kirungi. Mukama Katonda buli omu amuwe ekyasinga okwagala. Mwebale nnyo oyo yabadde omukulu asuubira okuba deputy mayor era nga yadde akyaliwo embiranyi ye bagambye nti nno ye akimanyi ye deputy mayor. Kyankwanzi TV tujasaga nga tukuweereza bingi nnyo ebigenda mu maaso mu kitundu kyaffe gwe sigala busigaze ng'oli ku Kyankwanzi TV ewaffe.